biseera bino byetulimu abantu bangi abadde bakola ebintu byebakola bakidda kubivaako naye kiki kye tulowooza oba kye tuteekwa okuyiga mu kiseera kino ebiseera eby'ekidibo ebiseera ebisinga biranga ebiseera eby'enjala kati olwaleero amatooke mangi ennyaanya nnyingi nafuna n'omuntu ankubira nga ŋŋamba nti ennyaanya zivundidde mu nnimiro naŋŋamba nti tuweddemu amaanyi tubiveemu nze njagala kukugamba ekintu kimu ekiseera ebintu webibeerera ebingi ennyo mu katale nga n'ensimbi zigudde kibeera kiranga ekiseera awagenda okubeera ebintu nga bitono nga n'ensimbi zirinnye omuntu omugezi tasigira nabagambako wano emabega nti Nuuwa bwe yali azimba ekyombo teyakizimbira mu nkuba yakizimbira mu biseera bizibu tuteekwa okusigala nga tukola bye tuteekwa okukola naddala mu biseera wekisingira okubeera ekizibu ensi weesingira okukaluba ennyo woteekwa okwongereramu amaanyi mu kikyokola nze njagala kukugamba nti bw'oba mulimi wa nnyaanya ng'obadde tolima ng'abantu baffe abasinga obungi nti beesigama ku nkuba wabula ng'osobola okwekolera enkuba eyiyo sigala ng'olima ennyaanya kubanga ekiseera kigenda kutuuka nga bazeetaaga nga teziriiwo lwaki kubanga abaali bazirima baggwamu amaanyi olw'akatale okugwa kati olwaleero oli mulunzi wa nkoko enkoko zibiika amagi amagi tre egudde ya 1450 kati alunda enkoko aweddemu amaanyi alowooza nti ebiseera bigenda kubeera nga bwe biri nabagamba bwe nti ensi erimu ebiseera kye tuyita season sizoni ey'enkuba eranga sizoni ey'ekyeya sizoni ey'ekyeya eranga sizoni ey'enkuba kati buli lwe tubeera mu kyeya kabonero akategeeza nti ebiseera by'enkuba bijja kitegeeza ki tema mavuni actually mu lungereza tugamba nti the best time to plant your seed of success is now ekiseera ekituufu eky'okusigamu ensigo ye ey'obuwanguzi kye kino ng'okola ky'oteekwa okukola naddala mu kiseera abangi we banafuyira ne bakoowa gwe woteekwa okukolera kubanga ebiseera eby'amakungula bijja kale toggwamu maanyi era toggwamu ssuubi ekiseera kino kye tulimu kyongera okulanga ekiseera ekizibu ekijja ekiseera ekizibu ekijja abo bokka bagenda okukibeeramu beba abeeteeseteese ne bataggwamu maanyi okusinziira ku muyaga gw'ensi togenda na muyaga gwa nsi genda n'omuyaga gw'okukkiriza oyongere okuzimba ekyo ky'oteekwa okuzimba ate naawe osobola kubanga naffe tetulekeddeawo okukola kye tukola tukikoze mu biseera byonna kubanga naffe tusobola era naawe osobola.